Gwomulabi wa Fuwairo Forum nkwaniriza olunaku olwaleero. Amannya n'eddoboozi yenze musajja wa Kabaka Dios Lubega okusinziira wano e Norway. Olunaku olwaleero nzize okwogera ku nsonga egenda maaso mu nsi yonna, ffenna gye tumanyi ensonga ya racism oba ensonga y'obusosoze. Era ng'ensi yonna weri essaawa zino abantu beekalakaasa, abantu bavuddeyo bagenze ku nguudo okulaga obutali bumativu ku ngeri omwana w'omuddugavu gy'ayisibwamu mu nsi zino ez'abazungu. Abantu si gwe mulundi ogusoose okuvaayo nga bajja nga balaga obutali bumativu mu kusosolwa naddala mu ggwanga erya Amerika. Bino bibaddewo nnyo mwenna mumanyi omwami ogwo baakuba amasasi ayitibwa Martin Luther King Jr. Abo be bamu ku bakulembeze mu baddugavu abaasookera ddala okuvaayo okwekalakaasa oba okumobilayizinga abantu ne bakola paleedi ennene ezisingako ze mulaba kati. Be basooka okukola paleedi ennene oba ezenkanaankana ze mulabako kati myaka eyo egy'enkaaga nga beekalakaasa omwana w'omuddugavu asobole okufuna eddembe mu nsi zino ez'abazungu. Kaakati olunaku olwaleero ngenda kusimba nnyo essira ku kintu ekiyitibwa obusosoze. Obusosoze kye ki? Oba ekintu ekiyitibwa discrimination. Discrimination kye ki? Nti discrimination oba obusosoze kwe kubanga abantu beeyawulamu. Oli n'abeera awo ng'alina abantu batakkaanya nabo, nga ggugamba nti anze abo abantu sijja kukolagana nabo, abo abantu tebanneenkana. Kwe kubanga abantu obalabira mu kifaananyi eky'okubanga bali wansi wo, kye bayita obusosoze. Omuntu n'oba nga tomusembeza, obwo buba busosoze. Omuntu n'oba nga tomwagala ku mutima, buba busosoze. Kati obusosoze bwa mirundi emeka? Mu luzungu ekigambo kino kinene kiyitibwa discrimination. Kati njagala mbannyonnyole obusosoze kye ki era obusosoze bwa mirundi emeka. Obusosoze obusookera ddala oba obusosoze obubeereddewo ddala ebbanga eddene kukyanga ensi etandika bwe busosoze bwe tuyita gender imbalance. Obusosoze bwe tuyita gender imbalance oba kiyite nti okwesosola abaami n'abakyala. Era abakyala bavaayo nnyo ne balwanirira kye bayita omwenkanonkano, okubanga benkana abaami. Okubeera nga abaami n'abakyala tebenkana, ekintu kino kikyaliwo. Musobola okulaba nga basasula emisaala, abaami basingako abakyala okufuna ssente za waggulu, ebiseera ebibadde bisinga abaami be batwala ebifo ebya waggulu, we kuba kulembera ggwanga ng'abaami be bali waggulu mu bwapulezidenti, ng'abakyala babafutyankira awo. Kati abakyala kwe kuvaayo nabo ne beekalakaasa okulaba nga basobola okufuna eddembe lyabwe. Era abakyala bakirwaniridde nnyo kino kye bayita women emancipation oba women independence, abakyala okuvaayo okufuna obwetwaze bwabwe. Kati obwo busosoze bwe mbuvaako, obusosoze obuddako bwe busosoze bwe bayita racism. Obwo bwe buddirira buli kuba buli bubaddewo ebbanga ddene ng'abakyala babeereeyo mu ffumbiro. Kati obusosoze obwaddako bwe bayita obusosoze obwa racism. Nti abantu bwe batandika okutambula ne baba nga bagenda mu mawanga ag'enjawulo, abantu batandika okusinkana bantu bannaabwe. Naye nga oli alaba nti nze olw'okuba nina kkala nzirugavu, nze olw'okuba nina kkala njeru tetwenkana. Nze kkala yange ya yero senkana na muddugavu. Nze omuddugavu kkala yange erabika bweti senkana na mweru. Kati ekyo kye bayita obusosoze mu langi kiyite racism. Obusosoze obuddako awo bwe busosoze mu madiini. Oli n'abeera nga ye amanyi nti nze ndi musiraamu, gw'oli mulokole, gw'oli mukatuliki. Obwo busosoze nabwo weebuli. So tetubuusa maaso buno bwonna obusosoze weebuli. Abantu beesosola mu madiini, gwe ddiini yeegamba bweti, eyange yeesinga, eyange tekkiriziganya. Abantu ne baba nga tebafuna kukkiriziganya. So obusosoze butandika ku kigambo okukkiriziganya. Bwe muba nga temukkiriziganya, nga temusobola bbeera wamu, muba mwesosola. Obusosoze obulala bwengenda okwogerako oba obusosoze obulala obubaddewo ebbanga eddene, tuyina obusosoze bwe nandiyise nti sexual discrimination. Abantu ne baba nga beesosola okusinziira ku ndowooza orientation. Oli n'abeerawo ng'agamba nti nze omusajja ne bakana bakazi. Oyo babeera bamuyita straight mu luzungu nga ye bakana bakyala.
obango gomchara webaka nabami muluzungu bakita straight kati ne wabedawo musajja no musajja nga basajja abo bebaka bonna kati aba basajja babaita homosexual tunawo n'abakyala nga yebaka na mukyala aba basajja aba bakyala babaita lesbian ne tubawo n'oli nga yebaka na byonna kati waliwo obusosoze ng'oli tajja kukkiriza muntu olw'okubanga omuntu oyo yebakoba na basajja na basajja oba yebaka na bakyala obanga yebaka na bombi obwo obusosoze nabwo weebuli kati obusosoze obulala bwe tulina obusosoze bwe bayita tribalism ono asinga kusangibwanga olaba mu nsi nga Uganda kubanga tulina tribe ez'enjawulo tulina amawanga ag'enjawulo mu Uganda tulina Abaganda tulina Abakiga tulina Abanyankole simanyi tulina Abahima tulina Abasoga bantu bangi mu Uganda tulina amawanga agasukka mu 5 mu 2 so tulina obwo bwonna obusosoze webuli kati olunaku lwaleero nzize kuttaanya obusosoze kyeki kyekireeta obusosoze tuyinza kwewala tutya obusosoze kubanga mwalabye nti ensi kati kyekino ekintu ensi yonna kyeyogerako olw'omwami oli gwe battidde mu America so awo ngenda okusimba essira olunaku olwaleero kubanga mulabye mu America poliisi yakutte omusajja ne bamukwata abapoliisi awo nga balala omu ayimiridde awo alinganga ali mu kuwagira ono kyakola naye nga abasajja ebintu bye bakola babikwata ku vidiyo abantu babikwata ku vidiyo ng'omusajja talinaamu yadde eggamba nti ensonyi yadde ekisa omwami oyo omuzungu n'akwata evivi lye n'aliteeka ku bulago bw'omuddugavu wano n'amwebakako omuddugavu ono n'atuuka n'okwegayirira n'amugamba baneesisa ngenda kufa naye ng'omuzungu amulemedde ku nsingo afe oba amulemedde ku nsingo amukose paka omwami owe yafudde kati ke kasamba tuko kano ke tulina mu nsi era akasamba tuko kano kazeewo kakati olunaku olwaleero essira ngenda disimba ku busosoze oba abantu obuteeyagala biki ebireeta obusosoze mu sosayate mwe tubeera oba obusosoze buva ku ki obusosoze buno ngenda kubalaga nti fe abaddugavu tuyina obusosoze obwaffe obuli intaano tuyina obusosoze obwaffe obuli mu Afirika ng'abantu beesosola abantu tebeeyagala obwo busosoze gye buli mu Afirika kati tuyina n'obusosoze obuli wano mu nsi z'abazungu lwaki abazungu bano basosola abaddugavu mu myaka ey'edda we waliwo colonialism abazungu bajja oba baatandikawo kye bayita industrial revolution ne before industrial revolution nga obwakabaka bwa Egypt bukula bagendanga bakabaka abo bayiberanga n'amagye gaabwe nga amagye ago gagenda ne galumba ebyalo ebirala oba ensi ezibeetoolodde okufuna abaddu ne baleeta abaddu abo abaddu basobole okubalimira emmere abaddu basobole okubaweeseza abaddu basobole okukola emirimu bano bo nga beerabanga abaami emirimu egyo tebasobola gikola kati n'abazungu nabo we batandika kye bayita industrial revolution abazungu bano eno baakola amakolero mangi balina amafaamu mangi naye ng'ate tebasobola galimirako nga population yaabwe entono baali si bantu bangi kati kye baakola ne bagenda bakwatagana n'abawarabu kati abawarabu ne bakola obwa bulooka kuba abawarabu baali bantu basuubuzi nnyo ng'abawarabu bajja mu Afirika ne balaba bakabaka baffe abaaliyo mu Afirika kati nga bakabaka balondamu abantu be batayagala oba abantu be bawambye mu nsi endala ze babeera ebyalo bye balumbye oba obwakabaka obulala ne bawamba abantu abo ne babakwata ne babaguza abawarabu kati abawarabu ne babakwata ne babaguza abazungu ne babakwata ne babatwala mu nsi zaabwe y'ensonga lwaki abaddugavu bali mu America so teri omuddugavu yakere nkya ne yeyagalira n'agamba kangende mbere mu America abo naddala abaddugavu be mulaba be bayita African Americans kubanga bo bambi tebamanyi na waabwe tebamanyi wa gye bava okwata omuddugavu nga Jay-Z omuddugavu nga Rihanna mbawa examples ze mumanyi ez'abayimbi abo n'omukwata n'omugamba Jay-Z ensi yo yeruwa mu Afrika nga tazimanyi na zimanya
Sobambi abantu abo tebeyagalira kugenda eyo naye bajjajjaabwe batwalibwa abazungu. Kati obatuukate mu nsi ezo abazungu ne bagaana okubawa rights oba omwenkanonkano okubanga nabo benkanankana nabo. Naye abantu bano be bazimbye ensi eyo America gye mulaba kubanga bagizimba ng'abaddu, bajjajjaabwe bagizimba ng'abaddu nga tebasasulwa yadde ekikumi. Kati ekisinga okubaluma nti ensene etuuse nabo bwe bandibadde bajeeyagaliramu bakoze akasente bazadde abaana basomye balina emirimu naye ate mu nsi eya America omuddugavu tasobola kweyagala nga bwe yandibadde yeeyagala. Kati n'ensi zino naffe zetujjamu ng'abaddugavu wano tuzijjamu lwa nsonga nti abazungu bano baakosa ensi zaffe ziri baatukosa mu biseera bya colonialism bajja kirembe mines ne babba buli kamu ne bakaleete. Bajja mu Egypt, Egypt ne babba buli kimu nga waliwo colonialism kati be bali bajjajjaabwe babba ensi zaffe za Africa nga baleeta wano kulaakulanya nsi zaabwe. Kati ensi zaffe za Africa ne ziruzinga system nti ffe tugenza okwetongola mu Africa nga bazungu batutuddeko emyaka n'emyaka ne tugenda twetongole tufune independence naye nga tetusobola kuddayo eri emirimu teri tukyalina education system embi nti mu Africa we tuba tusomye tusoma consumption tusoma nga gwe oyina kufuna bayina kuliisa buliisa nti mu Africa omuntu tasobola nakukola kano kolaba toyina magezi gwe omufirika gasobola kera nja kukola giraasi eno ng'ogijja musenyu togalina naye ate amagezi ogalina agajigula kye bayita consumption nti omuzungu yeesigaliza amagezi ga production amagezi ge bakozesa okufulumya kana akagiraasi kolaba ne bakateekamu ekituli kino kasobola okugendamu ebimuli so omuzungu yageesigaliza naye n'akuwa amagezi nti akantu kano kalabika bulungi bw'okateeka mu nnyumba yo n'okateekawo oba oti kagenda kulabika bulungi. Kati aga amagezi ogalina nti ojja kuddangayo omuguleko kati ne batuma ebyo. Kati essaawa zino ensonga lwaki mulaba nti Africa teyina mirimu, Africa teyina kyesobola kwekolera. Kati ate Abafirika ne tusalawo tuve eri tujje waneeno muzina ensi nti naye era bw'otuuka muzina ensi abazungu tebajja kuyisa kyekimu ng'ate ffe tubayisa nga bazze waffe kubanga ffe twakula tulaba nga abazungu bwe bajja waffe nga tugamba omuzungu wuuyo nga tubatendereza okitegeera nga tubaagala nnyo buli omu oyagala weekubyeko n'omuzungu ekifaananyi tulowooza abazungu bwe balina ssente katujja neye ndowooza ne wano naye wetutuuka wano ne woogezaako kubaagala nti mulimu abo abazungu abatajja kukkiriza nga lazima bo tebajja kwagala naye ng'ensonga lwaki tebakwagala lwakakkala kano nti tobafaanaganya kkala naye ekintu gw'alaba vidiyo eno kyenjagala omanye kiri kimu tekitegeeza nti buli muzungu ali wano musosoze era tekitegeeza nti buli muzungu ali mu ggwanga lya America musosoze abasosoze be batono naye ate abo abasosoze bafuna chance eyingira system ne bayingira mu system omwo nga gwe omuddugavu onootwalayo ekipapula ky'okusaba omulimu oli walabako erinnya lyo nti oli muddugavu kati baayigana okusaba akafaananyi ku CV bwe banaalabako akafaananyi ko gwe CV yo nga bakasuka mu kasasiro kuba tobafaanana ayagala muntu oyo ng'amufaanana. Bino bye mbagamba kati ne mu Africa gy'ebiri mu Uganda gy'ebiri okitegeera nti abantu beesosola so nkulaga obusosoze wajje buvudde nti obusosoze bubaddewo emyaka mingi kati chance ene ze tubwogereko buveewo chance ene ze twekalakasa obusosoze bukole ki buveewo tulina okumanya tulina kukola ki okugyawo obusosoze. Kakati mbadde nkyabalaga nti omuddugavu wano ku Bulaaya abazungu abasosoze we baba nga tebakwagala tebajja kwagala ate tebajja kuwa chance okitegeera so bangi nnyo abantu bali waneeno naye nga tebabawa chance nga balina amagezi. Abaddugavu tuli bagezi nnyo abaddugavu Katonda yatuwa buli kimu ensi zaffe ngagga Katonda tali kyataatuwa naye nkugambye tetulina magezi aga production abazungu baagatuma ffe tuli maketi y'abazungu tuli maketi y'abachina okitegeera nti kati ffe ne wetudde eno ne tulwanyisa oba kale katugeze nti gavumenti eriko ogirwanyisiza olwanyisiza ne gavumenti endala ezze
n'endala eneja egenda kufuna ebizibu byebimu nti bino ebizibu bya nsikirano byetaaga okuvaawo ebizibu ebiriwo mu Uganda bya nsikirano oba Museveni kwali oba Bobi Wine yazze Bobi Wine yavuddeko oba Besigye oba mutabani wa Besigye oba ani oba ani yazze n'asangawo ebizibu ebiri mu wane ebiriwo essaawa zino tajja kusobola ggwanga. Wetunasigaza ebizibu by'obusosoze eggwanga tetugenda disobola. Kakati ebyo nga mitadde ku bbali, njagala nkulage gwe nkulaze nti kye kyaleeta obusosoze bwajja lwa colonialism. Nti colonialism we yajja ne baleeta wano abaddugavu nga ba slaves, okitegeera? Industrial revolution we yajja ne baleeta abaddugavu wano nga ba slaves. Kati omuddugavu okujja wano ng'olinga omuddu, buli mwana akula oba buli mwana yakula nga kweyo generation ng'alaba omuddugavu kyamubeeranga mu mutwe nti omuddugavu wa wansi, omuddugavu alina tukolera, omuddugavu muddu. Kwe kubanga omuddugavu tolina sirayisi ya keeke, eno keeke y'obulamu. Ffe abaddugavu tetubaako na paati kubanga tuli baddu. We bati abasajja bwe batulaba. Kati ebyo we byaggwaawo, ate ne bano abaana abazze bakula, bazadde baabwe bazze bababuulira ekintu kye kimu, aba baddugavu baddu. Wona ofumbirwa omuddugavu oba ofumbiddwa muddu. Kati omuzungu ye kinyenge gye kimuyingira mu bwongo n'aba ng'akulabira wansi. Naye kye mbagambye nti abasosoze ba racists oba abantu abasosola bannaabwe si be bangi, ate be batono. Si be bangi abo be babeera abatono. Naye kati olw'okubanga abantu abatono baba bakoze ekintu ekibi, we bakikola mu maaso g'abantu abangi, abantu abangi bavaayo ne beekalakaasa nti omusajja omu yafukamidde ku bulago bw'oli, oli n'afa. Kasitoli yafudde, abakirabye baabadde bangi, be baddugavu bonna ne bavaayo ne beekalakaasa. Naye tekitegeeza nti abazungu bonna abali mu Amerika mbu basosoze. Nedda, abazungu abasinga obungi mu Amerika si basosoze era tebalina buzibu ku baddugavu. Tebalina buzibu ku bantu balala oba kikyokola, tebeefiirayo. Naye mulimu abo abatono abasosola, okitegeera? Ne Uganda bweri nti ne Uganda ebaamu abantu batono naye nga bo basosola. Kati we basosola, omuntu ali mu nsi endala nga Kenya asobola okulowooza nti bannayuganda bonna basosoze. So njagala tutegeereze ensonga ku busosoze. Kati kanneeyongereyo ku nsonga endala nti waliwo eddiini. Eddiini ereetedde abantu okwesosola. Kati abazungu bo baakola agenda baagikola ey'okufuga omuddugavu nga baagala gwe omuddugavu ofugiddwa otya. Abazungu baakwata ensi ne bagitematemamu ne bagikubira maapu. Katonda we yali atonda ensi eno, ffenna yatuwa n'agamba eno Afirika, eno Yuropu, eno Amerika, eno weti, naye nga tazitaddeeko mannya. Era amannya gaazino ensi gaatuumibwa bano abasajja abazungu. Kati omuzungu bwajja mu Afirika n'alaba nga tuli bagagga nnyo, baakoma wano ne bakuba pulaani ne bamanya omuddugavu tugenda mufuga tutya. Bw'oba oyagala okufuga abantu batemeetememu, kye bayita divide and rule. Bino bye mbagamba byendabyeko wano mu bazungu ebbanga lye mmaze nabo. Wano ensi y'abazungu ne weebanga erina abantu 5,000. Wano abazungu ne babanga bali 5,000 webati, naye nga boogera olulimi lwe lumu baba w'ensi yaabwe. Okugeza, mulaba ensi gye bayita Iceland. Iceland esinga Uganda obunene, eyinza okuba erimu zi Uganda oba nga na 5 ey'ensi, naye erimu abantu 3,000 gokka. Ne nabo baba weewaabwe. Laba Bungereza baali eri kazinga, nabo ne babawa akazinga kaabwe nga bakuba maapu. No way. Bali abantu just obukadde butaano obeera wali mu Kampala. Newe bali bakuba maapu ne babaawula ku Sweden, nabo ne babawa ensi yaabwe. Norway erimu zi Uganda nga 3, Sweden erimu zi Uganda nga 4, erimu abantu obukadde 8. Laba Finland, laba Denmark. Lwaki abazungu tebaakwata lumu ne bagatta ne bagamba Scandinavia yonna ebeere ensi emu? Lwaki Abasweden oba Abaswidi, Abanorwegiani, Abafinishi n'Abadanishi ne bali abantu aba Iceland bonna boogera ennimi za njawulo? Kati omuzungu yalaba nga wana abagatta kirindi bagenda kuba nga bali divided.
Ne kati namanya gw'omufirika n'omuntu ali mu Asia ngenda ku controlling antia we bali bakuba mapu mujjukira Uganda bwe yali Uganda ng'omuzungu tanajja buli nsi yali kuyalwo waliwo ensi gye bali bayita Buganda waliwo ensi gye bali bayita Bunyoro waliwo ensi gye bali bayita Busoga waliwo ensi gye bali bayita Lango ng'ensi zonna za njawulo era ng'abantu babeera mu boundaries zaabwe ng'oggyeko zino entalo nti oka Abaganda bagendanga ne balwana n'Abanyoro balwananga n'Abasoga ng'oggyeko ezo entalo kuba ezo entalo z'ensi zibaawo era ne wano mu Bazungu zibaddewo okitegeera kati Abazungu bwe bali bakuba kimmaapu ne bakwata Uganda yonna ne bagigatta wamu ne bamanya nti bano abantu balina ennimi 5-2 oba 5-6 tebali tegeeragana ne batugatta wamu kati ffe kye kitulemye okutegeera kye kitulemye okutegeera nti science wa kino ekintu kyonna atandikira waggulu mu Bazungu bo baakibala nti wenkwata bano abantu ne ngatta Abaganda Basoga bakibona ne mbateeka Kirindi yadde mwenna muli bantu naye nga temufaanaganya lulimi temufaanaganya kalicha ekitegeeza temulina bigendererwa bye bimu okujjako nga mutudde wamu ne muteesa kati Abazungu ekyo baakikola kagenderere so we bamala fo tugatta mu Afirika ne batuleka tugenda kwetema paka nga twetemera ku mawanga oli Muganda ono Munyoro ono muki tugenda kwetemera ku ebyo kati nga ye n'omuzungu atufuga bulungi nga batufuga indirectly nga bali eno naye nga bobe batufuga kubanga tuli divided tetuli egatta kati omuzungu ekintu ekyakye yakola ne bajja batuteekamu eddiini netandika nayo okutwawula nze ndi waneno mu Bazungu Abazungu tebalina ddiini era omuntu tabalimba Abazungu abasinga obungi tebagenda mu kanisa tebamanyi na bwefaanana Abazungu bali waneno beekolera byabwe era omubuuza Katonda yani tebamumanyi zine naku za Christmas simanyi Easter biki ezo naku za family ebyo byakali ebyo kiringanga kalicha yabwe nti buli December bajjanga kusisinkana we basisinkana mu December bali emmere ebeera beko nga family omwana akolera Canada abazadde be babeera wano mu Norway nga abuuka ku Christmas nga akomawo nga naffe Christmas bwe yali e Uganda nti buli Christmas we yatuka nga tuvuga nga tuva mu Kampala nga tuddaye waffe mu kyalo e Masaka kati Abazungu zeze naku za Christmas we bazikozesa so tebakulimba tobeerawo eddiini ne basooka bagituteekamu ne twetemamu ndi mu Katoliki ndi mu Protestante ndi mu Siraamu biki kati Abawarabu nabo ne baleete yaabwe kati eddiini nazo ne zitwawula osanga abantu wali eri ebwayise nga abalokole bakoze crusade bavuma abasiraamu okitegeera nga abasiraamu tebali kwategana n'abalokole n'abasiraamu nabo ne bakolayo crusade yaabwe ne bakola ekituuti ne batandika okuvuma abalokole ne tubeera divided nze mbalaga ebintu ebyawudde abantu ne tubeera divided kati ate eddiini yandibadde egattanya abantu ng'eddiini egamba yagala mulirwanawo nga bwe weeyagala oba mulirwanawo ali biki regardless katugeze nti mulirwanawo gw'oli musiraamu mulirwanawo mukristaayo mwagale nnyo yidi bwetuuka yite ono mulirwanawo gw'olina omukristaayo olye naye yidi Christmas bwetuuka gw'omukristaayo yite ono mukwano ono omulirwanawo gw'olina omusiraamu mulye mwenna Christmas nti mulage nti eddiini olaba obulungi obuli mu ddiini yo naye ffe eddiini etutemye butemi b'Abazungu eddiini baagikasuka eri wobabuuza Abazungu obabuuza eddiini bakkiririza mu sayansi agamba baakipuruvingiddewa Omuzungu kyakubuuza okitegeera kati ekintu ekirala ekitwawula oba ekyawulamu abantu nze nkulaze nti ng'oggyeko racism eri gye tutandikidde nti abantu race ejje batematema ono n'amanya nze ndi gw'oli muddugavu toyina kunnenkana kubanga gw'oli muddu kati ne tudda ku Bazungu bo bye baatuteerawo ebitutemamu Abazungu bwe bajja ne batuteerawo eddiini ne tutema ne batukubira boundary ne bagatta amawanga ne bakola akatogo kubanga kugambye nti uli Kampala yalinga Buganda ng'erimu Baganda nga bagenda ne batredinga n'Abasoga ejjinja ne batredinga n'Abasoga ejjinja nga Baganda batambula ne bava mu Buganda ne bagenda tredinga n'Abasoga nga balina akatale we basinkana
Abaganda bagenda ne ba tradinga n'abanyoro okitegeera. Kati abazungu we bajja mu Uganda ne basooka bazuula ne bamanya nti tuyinamu mulimu bakabaka ebiseera ebyo abazungu we bajjira nnyo. Owe twabeerera n'entalo zino zimuwulira Wangereza wa Faransa wozi mu abaasomako nti twalina bakabaka abaali genius mu Uganda. Waliwo omusajja bali bamuyita Kabaka Kabalega. Oyo Kabalega yali kabaka w'abanyoro. Oyo omusajja yasooka n'okukola kampani eweese emmundu mu Afirika. Kabalega yakolako emmundu z'emisumaali. Okitegeera? Kati nga Buganda naye erina Kabaka Mwanga. Nga Mwanga musajja wa ttabbu era Mwanga yalwanyisa ku bazungu ne Kabalega. Abazungu ne babakwata ne babatwala ku bizinga bya Seychelles ne babasibira eyo. Okitegeera? Kati kye baakola ne bateekawo embeera nti Omunyoro n'Omuganda tebali eyagala. Okitegeera? Ne basooka bakuliyetinga entalo wakati w'Abaganda n'Abanyoro. Ky'ova olaba nti gwe Omuganda wakule wammwe bagamba nga buli kakoko akayita mu luggya akabi nga bagamba laba enkoko ennyolo. Nga ne bw'olaba ne we kaba akatenga akata akabi bagamba olwo oluto olukovu obutemunyolo. Okitegeera? Nti ne tutandika okwewalana bwe tutyo ku mawanga. Kye kiri kye nkugambye obusosoze obwa tribalism. Okitegeera? Nkulaze n'obusosoze obw'eddiini nti abantu mwesosola mu ddiini eyo gye muli. Kati njagala nkubuulire lwaki obusosoze buno buli mitima gy'abantu. Obusosoze buli mitima gy'abantu olw'ensonga gye bayita mindset. Mindset yo. Mindset yo bazadde bo webakuza, we baba bakuza be bagikuteekamu. Muzadde wo ajja kukuza gamba Omuganda mubi, Omunyoro mubi, Omusoga mubi, Omuhima mubi, Omukiga mubi. Muzadde wo ajja kukuza gamba.